tolemanga kumuwa, sono umutima gwo teguna kuwalanga bw'omuwa. Bw'ekiti ekitabo ekitukuvu bwe kiyigiriza mu kyamateeka essuula 15 akanyiri yaako 10 okuyigiriza abantu okuba n'omutima omugabi naddala mu kiseera eky'ekisiibo nga n'ekkanisa ya Katwe Martyrs obufu obumweyise. Ekitongole ky'obusamaliya ekya Katwe Martyrs kikulembeddemu abakristaayo okuwa era nga ku ssaawa 3 ez'okumakya omusumba w'ekkanisa ya Katwe Martyrs Reverend Frederick Rubega awadde ebirabo omukisa. Tugenda ku mulimu guno Mukama ayinza byonna otusisinkanye n'abantu bo ate ekitaffe okola omulimu ogw'ettendo eri abantu bo ne tukwegayira otuwa amaanyi otuwa obulamu ate otuwe n'essuubi n'okukkiriza okuva gy'oli. Twegayira Katonda owessa ekingi ekyo kye tugenda okukola kisiibibwe mu maaso go gw'oba ogulumizibwa. Ku mulundi guno bawadde abali mu bwetaavu mu ggombolola y'e Makindye ssaako ne Lubaga nga basoose nga kusaba. Kale Mukama w'ekisa ekingi tusabira ngaama mangali kya Namutebi omuwa omukisa omukuume omuwa emiremesi gye teyinza kumuwa omuwonye omujjanjabe ng'ali wano ku buliri nga yeebase ne Mukama w'ekisa ekingi wadde omubiri nga gumuluma naye omwoyo gubeere mulamu ate okusingira ddala mu ssabbiiti eno entukuvu ayingire mu Ista n'essanyu. Mukama gumukuume gumuwa emirembe ensi gye teyinza kumuwa kaakano emirembe n'emirembe. Amina. Ebaasi eno gikwate banaakuguliramu akanyama. Bannange neyanziza nnyo bannange bannange neyanziza nnyo ntuusa okwebaza kwange eri bannange bonna neyanziza nnyo banene yanzege. Reverend wamu n'akulira ekitongole ky'obusamaliya ekikulemberamu enteekateeka eno Ivan Mwesige beebazizza abo bonna abawadde ebintu eby'enjawulo omuli emigaati, sukaali n'ebirala biyambeko abali mu bwetaavu ku lunaku olwa Pasika nga muno mwe muli n'oweekitiibwa Canon Dr. Gaster Lintake. Twebaza nnyo abakulisitaayo olw'okuwaayo kwe bawaddeyo n'okwagala okw'ekika ekya waggulu. Ate njagala okwebaza ne kiyamaani w'omusamaliya omulungi omukulu Ivan akoze omulimu ogw'ettendo ne bonna Mukama yeebazibwe era abawe omukisa. Tubaza Katonda olwa abantu atuwadde ebintu, atuwadde sukaali, atuwadde omunnyo sabbuuni, abatuwadde butto, abatuwadde ssente enkalu kuba tuyamba abalwadde nga beetaaga medication nga tubayamba kubawa ssente ezo. Tubaza Katonda olw'ekyo. Ku lunaku lwa Pasika, Reverend Frederick yasabidde eggwanga omukisa okuzuukirira wamu ne Yesu livvunuka ebizibu ebisuza bannayuganda ku butaaki. N'abalala mwenna gye muli nimbagaliza muzuukirire wamu ne Mukama waffe mazuukira gano kubanga Mukama yeetesitese okuleeta emirembe. Yesu yeetesitese okuleeta essanyu mu ggwanga lino ng'essanyu ttono ng'emirembe mitono naye ye ekiwa mirembe abeere ekiwa mirembe waffe fenna buli omu gy'oli.